wewao mkwanu gwanginate ochali nange wakati mukubanga tweke nenya ensunga ngabuzichatambudde okuva ku bitundu ebyamuwanga genjawulo okiriziganye nange kudachike no maloku banti nkuzizaako ku lukalu olwa Bulaya nkukulemberemu tugende ku munda mugwanga erya Ukraine naye munda mugwanga erya Russia okweke nenye bikwekwe tuwe bikyatuusiza abasajja bakulu kale ne wankubadde nga gye butuukidde olunaku olwaleero abasajja bali mu kutuuya na nnyindo bonna ebikya bibeereze munnange waliwo agezaako kubanga akyankalanya munne ne wabaawo n'oyo agezaako kubanga bwatyo mukwano gwange atwalaganya munne kyetwogera ko kyekiruwa neetaaga nkutegeeze bulambalamba erigo wenna mukwano gwange akyatambudde nanga amakyago olunaku olwaleero ebintu bw'okutuuka okubanga weekenneenya entambula gye bitambulamu olabira ddala ng'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine weewaawo yamala dda okuyingira eggwanga erirashe ebitundu eby'okuruseke naye ate batulaga engeri Ukraine bw'eri mu kusafaringa massive losses naye ng'abasajja ba Zelensky bapika bupisi abaana battibwa naye omuyaayi agamba nammwe mugende ebyokulwanyisa bingi bikubiddwa abasajja bagamba mutwale ebirala nti kino nga kituuse n'okubanga kiwaliriza omusajja ow'eggwanga lya Ukraine okutandika okudduka olutabaalo mu bitundu ebyobuvanjuba bwa Ukraine kubanga amagye agatuma kugenda mu Russia munda nti ebeeno Russia kale tuwambako ebitundu ebiwambi naye naffe tulina okubanga tugiwambako ebitundu munda mu yo ekyo kituyambeko okubanga naffe tuba tuzzaako akazito abajenga batwegerira nti poliisi Zelensky kunzita va ku nsi yange otulyoke tugende mu nteeseganya naye ng'ogamba otya yonna gy'oye yongo kyagobedde olutimba olwa vibe ngonzi medi sebo nkutumiddeko nnyo apepa mutabani wa Putin wabulira busoge eyo kodeyo munnange bandabire bonna agamba atya kyali wanga bamuyita Nathan Lugobwe bwayise nkwagadde nnyo muhumuza misa kyobula nnyo atobanga sewanya na Evarist bwabeera ekinaawo eyo alabira ddala nga yamalayo fe takyayagalana kumanya yakowa weebale gwe Nicholas Sidoni abemasindi sebo obandabiranga na mwenna abatambula n'olutimba olwa vibe wa Kajara Kasim ansubira sebo nti okyali bulungi ddala mwebale nnyo mwenna abatambula naffe obudde bukyali bwa vibe katukukulemberemu tugende abali ebutuluuki bagali wange Muhammadi ogamba otya musajja wa Kabaka Abajapani mugamba mutyeyo aseera bidde abafuuka Abamerika mwenna mwebale nnyo abasajja bange waliwo awo sebo ponta lugambo tya jamada mumbere mwebale nnyo abali mu ggwanga lya Amerika batro philosopher jagwe abali mu Bulaya wano awali muzzukulu wa Kayira sebo ogambo tya ndabira abali Germany waliwera muzzukulu wa Kayira omulala Kabanda William zaali awo London n'abala tutambudde bwetu ti basemo ne bannyabo nti olutalo munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine lukyaliyo naye ate munda mu ggwanga erya Russia Ukraine gye yatutta olutalo mbitundu ebye Donetsk eno jagala mmala okuba nti nkutuusa eri kamanda abasinia commanders abachechini abavuddeyo kubanga batuliramu ku kiki kye balaba eri mukwano gwange mbitundu ebyokulusk anti nagambye nako nga biri emabega nti olutalo werwongera okubanga lutambula abasajja aba Ukraine ne batulaga nti bazze bamazeeko laba omusajja ow'eggwanga lya Russia bwe yatuuka okubanga aw'ebiragiro eri bakyalibe abachechin anabagamba nti wano wewali vibe omuyina okubanga mugindagira akati abasajja bakulu bano bakamanda ababa kikini abavudde ne batuuka okubanga batubuulira ekiri ku ground ne batugamba nti ekituufu amuli ekigatajja kuba nti gakulaga kyekyokuba nti Ukrainian forces are losing it terribly abasajja bali mu mbeera enzibu ddala nti bw'otuuka okwetegereza nate incursion eno gye baakola efunye nate mukwano gwange ebizibu ebitenkanika abe batajja kubanga bakugamba mawulire amajega gwongedde okukola significant success in repelling a large scale offensive by Ukraine troops mu kitundu kino eky'Kursk kati jeno Aputai Alaudinov ye kamanda owa Akhmat Special Forces eyabasajja bakulu abachechene yatuuse okubanga atugamba nti ekibalo kye basembyeyo okubanga bakola kiraga Ukraine yayingiza abajaasi 12,200 including numerous foreign fighters abayingira eggwanga erya Russian Federation
Nation tugambye nti abajasi omutwalo gumu enkumi bbiri laba bafutuka okuva mu ggwanga erya Ukraine ne bayingira eggwanga erya Russia Kuruseke okubaako ne kye bakola naye bino ndowooza story kanji kugambye ng'omaze okwejjanjabisa bamulasa habo center webali nnyo genda ofune obujjanjabi mulasa habo center ng'ekulembeddwa Muzeyi Mulasa ekuwa mukwano gwange omukisa n'ojjanjaba obulwadde bw'omugejjo n'ojjanjaba obulwadde obwa hania atokkiriza hania kulemerako bbanga lyonna baakulongoosaako banedda Muzeyi Mulasa ekyokkola akimanyi abalina bakadde bamwe nga batawaanyizibwa amaaso k'obeere ggw'alaba amawulire gano ng'okimanyi nti amaaso gakutawaanya nnyo ne gafuna ekifu galiko ensenke ebya ddala Muzeyi Mulasa alina eddagala abalina alusa zibaleetedde okubanga mufuna ebizibu ofuluma musayi tokyetegeera ofuna ekikeeto olyawo olubuto lukuzimbazimba ne lwepika genda ofune eddagala obulwadde nga alusa obulwadde gamba nga mukwano gwange wa pressure obulwadde obwa sukaali n'okusanyalala bakuwa eddagala n'otebenkera abasajja abafukafuka nga prostate etuuse okubanga ekyankalana genda ofune Prostalife ate mmwe basajja bakulu ekisenge nga kati bakuyita bunzibiridde buli kadde wafuuka byekwaso tokyabitegeera weerabira nti wakosa masturbation tewategeera bizibu byereeta kati genda ofune package y'amajegere mu bakuteera buli kalonda yenna agenda okukanika inginiyo eddebu pyange eriku nnomo bakola ne delivery balikawo empembogo leka tumale okweyongerayo kutunuulira ensonga abasajja bakulu batubuulidde mukwano gwange nti ekibalo kitulaga omutwalo gumu enkumi bbiri entadde Kursk region General Alaudinov bwati mukwano gwange atugamba nti ekyokuba nti amagye amagwira mayitirivu nnyo agajja atulabamu n'abasajja abapolisi abasajja abangereza bali wano twalabyewo ku Amerika abasajja abafalansa bali wano so naye kirungi nti most of them have already been destroyed bangi ku bano be twogerako n'ebyuma bye bajja nabyo tumaze okubanga lwakiri tubikozeemu omulimu era alhamdulillah tusobodde okubanga tubatta n'okwonoona ebisinga ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'omunaana munnange we twalabira abasajja bakulu bano nga bayingira amatwala ge Kuruseke ne bagamba buli kimu kijja kuggwa n'olwekyo kabeera omusajja Vladimir Putin ajja kubanga bw'atyo mukwano gwange akuba Alaudinov bw'atyo agamba nti olunaku olwaleero ojja kwesanga nga lwakiri Ukrainian aircraft you are not observed over the Kursk region during offensive ekikwatagana ejje ery'omubbanga katwogere ku ndege z'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine wano nedda baba tebakulimba ate bannaba kubanga bwe batyo mukwano gwange bajja nnyo okusindika endege zaabwe okubanga zeegatta mu bikwekweto bino kale nno y'embeera gye tulabako mukwano gwange obudde buno abasajja bakulu gye bongedde okubanga lwakiri batubuulira sofa eriwo mukwano gwange mukadde kano alipoota gye tufunako lwakiri egamba nti sofa kati abajasi ba Ukraine wamu n'abajasi abagwira abakattibwa baweze 2300 katugambe 2300 personnel abakattibwa tanka 37 zezaakakubwa mu kaseera kano ak'ebikwekweto ebyokufulumya amagye aga Zelensky okwabulira eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation eno embeera bwetu bwe tugitunuulira nga gamawanga mukwano gwange ag'abazongo agakyeyongera kubanga gawagawagabuwaze bawaga bagamba nti ekijja kijje abaana tulina okubanga tubasapootinga mu mbeera yonna balina okweyirawo omubiri balina okufa n'omuntu okyali ku lutimbo lwa KSO.